Mr. Sasa, Chibozi Bozi. Auntie Guachi Bozi Bozi. Echibozi Bozi, Echibozi Bozi, Echibozi Bozi. Banange yakola intro ye Chibozi. Yona Jori, I salute you. Nayenga, Mami Sozi, wasuzo tia sebo. Abiwa kabali batia. Banange, Sozi mo family mwe naje musinzira okuwuliriza okusharinga stories za mwe okusharinga ebibozi bozi bana mwe namba tumideko nembe baza omulimu omulungi nange nno nene kinzije mu kamuli mbera nebibozi bozi nensirikire eno jensirikide naye brother Sozi omwana owaka underwear oyo ye yatujeyo gye twabadde tuli Banange omuganda yalugera nti okutambula kulaba okudda kunyumya naye mukwano waliwo lwotuuka mu myaka gy'otuseemu n'ogamba naye byenda bye nange mbirabye banange kimala ogenda okulaba nga waliyo kyotalabanga ogwa ku kintu nga tokirootangako nga tokirowoozanga nako nti ne mu bulamu bw'ensi eno mwekiri Bannanga abasajja olimwa abasajja abamu si mwenna ngamba abasajja abamu olimwa bannanga olimwa mami Sozi nga n'abasajja bwe mulaba ebingi nga mubiraba ku bakazi naffe tulaba bingi bannange lwali olwo bannange muŋŋambe nti lutuwe lutuwe nze nange nzize bunjo kya munnange Nganti ngandeti nga msajja. Omuntu yali muto ku nze. Yali muto nga msinga kuko ku myaka. Munnange tuwaawo emyezi gyetooloola. Olunaku lukya lumu nga ngamba ng'abeera ndiko ng'agamba naye tujja tumitinga ebiki biki. Of course abali kuno mwena muli bakule ebimu bwe ngambo ku mitinga mubitegedde saagala kumansanya ntungo saagala nja kwambaza yambaza ku bigambo munnange nga lukya lumu baabo nga twolekera mwami Sozi omuntu oli ye yasookayo mu kifo nze najja luvannyuma ate munnange ogenda kulaba munno biki oddala olunaku olusoso ku meeting abamu twagala okubeera okutonaatona biki biki nga bw'omanyi nga mpitako mu supermarket emu njagala nnyo ebintu ebyeru especially like inputs njagala ebintu ebyeru underwears biki zo vest biki ne bwe mbanze nze muntu atambula nga ate naddala eno gye tuli bambazi ba t-shirts biki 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 Chona chemba nyamba da part from HTTI. Mbera ni vest munda. Ndi munda yambala vest every day. Kati, mnange, impise yo nguze vest si, nguze underwear zi, bla bla bla. Nguze mata bitute. Bitwalira mnange. Muna ito tuseyo. Mwami Sozi nabawuliriza. Eyalinga haga. Nze nawulira lusu. Bamikwano. Nawulira lusu. Nze muntu. Ekintu kitono nnyo. Kinzite meme kale nedduka nga nebo. Natandika okwejjusa n'engambo bakya tekindeze wano. Tekyamalira. Ntandika okweyogezaawo. Engeri gye nviiridde wali kugundi kakati. Mpulira njagala genda mu kinaabiro okusooka njagala genda mu kinaabiro olwo lwonna nsala oluwenda ngambe nti bwe naga nti ngenda mu kinaabiro oba anangoberera n'agamba nti naye abadde yakatuuka kagenda oba naabeko oba biki mwami Sozi teyagenda n'asigala ne ngamba leero luno ne ngenda neyowaka amazzi ne nkomawo senkagale mwami Sozi nga teyenyega nga tasobola nakwenyenyako nti agenda naabeko Yeje yavudde amanyuba yavudde yatambula. Of course yali tatambudde naye okuva we yava okujja mu kifo ekyo yatambulawo. Mwami Sozi nganze meme fa. Nga ngamba nti kale.
nga negumya negumya muna itwagala kulaga munno gwe mulundi ogusose nenze bannange nga njula kutunula eri ekiseera kyatuuka n'amisozi nga bintu byakwepangulula nga nabagambye ebigambo byongenda byambaliza ddala nga byakwepangulula mwejjako obubika abalalu twala tugende mwami sozi oruti oriye oba muyite tumutume n'erinnya ndoza yali Mr. Bush bannange mbabuulire kale nkwawa kale omubiri gwe gwonna muntu amera omubiri gwe gwonna kyenetegerera nti yenna amera sibisambi siruda wasimagulu yenna amera naye mwa mikwano bamikwano kale ate oba singa nalingenze n'akasanyirizo oba ate nandisibye biswayiri oba nandisibyewo bituttwa oba nandisibyewo kikiyo wali osibawo n'omuguwa bamikwano nze emmeeme yafa kati nno omuntu toyagala ndi muntu ayagala nalinga nsabula edda kati nakula nalinga nsabula ng'era nze nga ekigambo tekiraalira ku lulimi era nga bwe mba nkulabye mwami sozi nze nkukubirawo mba nakugambye dda kino nedda olw'okuba nti nakula nagenda ebimu nekomako nensirika mwami sozi ekiseera kya akapiira tukazanye kawedde neŋŋamba kale kakati nga nina akantu kange nenka tekako bulungi nnyo tuzine nongo sawu blabla mwami sozi kesaza memenze kusaawa eyo bannange ffe tulabye basajja mu abamu nedda okimanyi nti n'olwaleero tekinvangako ye muntu era gwe nakomako ekiseera kati kyemmaze ye muntu gwe nakomako neŋŋamba kansooke ndaaze kandaze neŋŋamba mbadde manyi ndabye bingi naye ate kino ekinadda ku kino kiyinza okuba ekinene okusinga wano mwami sozi nkuwadde odiyo mpanvu bulala naye nga kyengezaako okugamba abasajja bananga omulaba n'ogamba kaakati mwami sozi nze nina n'ekizibu ekirala nti bwe mba ngenda mu mitingi omuntu abasajja mbamanyi abamu banafu bwe kituuka ku ky'obuyonjo ntera okuba n'ekyangwe ntera okuba ne toothpaste eyo yo tebula mu nsawo yange mu byemba mpakinga ekyangwe toothpaste sabuuni then ne toothbrush extra toothbrush eyaani eyooli njigula n'enjiteekamu mwami sozi manyi nti omuntu bwogenda okwebaka ekiro brush nga kumanyo bamikwano ono ye teyatawaana kumakya ate abo tebaagadde kyankya balina kye banoonya mwami sozi ogenda owulira ng'oyagala ofa oveewo ngowulira ofa ng'ogamba oba babikudde kiki nze simanyi kati byonna yabigatta tayagala kunaaba tayagala kusenya tayagala kwepepeta bannange neŋŋamba na bantu bano ku mulembe guno gwe tulimu nabo bakyaliyo bwe bati anisozi n'ensirika akasenya kange nakakomyawo nga kayonjo kazibu kyenzijukira nti yanaabako eyo mu kiro neyeyuwako amazzi naye ng'omanyi omuntu ateekuttako naye nga teweekuttako nga tegwe wameza bannange n'ensirika engoye ze zimu ze yaddamu ŋŋamba ziri ezo nedda yakyusaku omunda olw'okuba nali naletusa obupya naye yali yaze naku kamu yeke yajjiramu nga kali wiringa okuddamu ku makya ng'agenda ekirungi nali naleese obw'omunda nayambala naye saamulabaka ku makya ng'anaaba n'agamba ajja kunaaba ng'atuuse mwami sozi natuuka ewaka ng'emmeeme nnyiikadde mwami sozi nga nze mpulira njagala kuzza mmeeme nga mpulira amalusu geesomba nawe wenyine nali natera okuza balance wenagambira nti oba kamulongooseeko nga mpulira nzijjudde nga sitya gwe ntya katonda nabunira kwegamba nasiba amalusu
nsobole okwanguya ntwala katawulo kano mu kinaabiro nsobole okuwanda bamikwano abasajja mututte meeme mututta bamikwano nedda ekyo bwe kyaggwa nanzijjukira akagambo kasozimu nze nasabulanga naye nga ekintu gireeta mu ngeri embi waliloleeta ensonga ng'ebadde enkulu naye nogireeta mu ngeri embi kati ekyo kye nayina kati nayuga okukola ki okumanya olumu lwendeeta ebintu ne kukiseera we mbireetedde ne waayita ekiseera kati agezaako okuddamu okumpita mbu tuddeyo eri ne mugamba okuddayo nandiyagadde tuddeyo naye njagala twogeremukko nga tetunagenda mubutuufu kyankuba wala mwami Sozi nenoonya engeri gye ŋŋambamu omuntu oli ensonga bwe zaali mwami Sozi abasajja abamu ebintu ebimu babitwala okubanga ate ensonyi ne bazifuulira ddala ddala obusungu ono yanyiga nze nga bwe simwagala nze nga bwe muwaayiriza yetawunyangako kamwa tali yali akimugambyeko saamugamba kugunya kamwa namugamba nze ne bwe kuba kunywegera siri muntu ayagala kunywegera ekyo kyosi kintu kyange nnyo nina okuba nga neekakasa ng'oli muyonjo siigwira na minwa nemugamba nyumirwa nnyo nakireeta mu ngeri ya mukwano nyumirwa nnyo kale nga bwekiti ne bwekiti kale nyumirwa nnyo munnange nga kibadde bwekiti ne bwekiti nga tetunabana kubako kyetukola munaye netugenda mukinabiro netukola bwetu ne bwetu kale omukwano ne gutandikireyo nga ngezaako okumuleetera ensonga eyo agitegeere nti at least agambe ono kino kyekimunyumira tujja kgenda na kino kubanga of course obuuza omuntu biki byayagala ne byatayagala yuno nze nemubuulira byenjagala mwami Sozi watugamba tetuina kwagala bantu nga bwe tubaagala tuina baagala bye babaagala bye baagala tubaagale nange nga nkireeta mu ngeri eyo ate era n'okuva ku muntu nga tomubuulidde ensonga lwaki omuvaako lwaki omuta kati ng'ono sisita gwe mpulidde nagamba omusajja oli kapanti kaali kaguba kagubasira kagubasira nawulira ng'afa n'atadda wa musajja oyo lwa nsonga eyo n'atamugamba mugambe agambye n'olwaleero tamugambanga nti nayibwa n'aba akiwulidde ekyo kinene kinene mwami Sozi nze nasalawo njogere naye njagala nkubuulire kwe kwali okutabuka era ne tweteera ddala omulenzi oli yali anjagala ng'omuntu mwami Sozi kakabire mu meseji kakabire simanyi mu botemu simanyi kakabire ku meseji kazisindike ku TikTok simanyi byakoze bitya buli we yajjanga nga mbulooking kuba namanya nti talina mulamwa naŋŋamba ebyokwepepeta si bintu bye neneebuuza ani agenda okubeera n'ensiko wano mwami Sozi eno gye tuli omusana gwaka gwaka n'otambulako eddakiika bbiri n'otuuyana toli ng'obeera ne munno bw'atyo eyazika ng'ate n'okwepepeta tayagala wonna buli kifo ekimera kiba kyamera ndeka mwami Sozi okwo kwe kwali okwawukana kwange n'oyo omuntu ne ŋŋamba wanywawo naye nga emmeeme yafa bamikwano emmeeme yafa nefiira ddala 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 bataata mwefeeka abateefaako nze manyi abantu abayonjo gye bali kuba mbalabyeko gye bali abayonjo gye bali kuba nze nabeerako omwami gwe nali nnina nga ne bw'ozuukuka tosobola kukwata kasenya nga tona n'abangalo abasajja abayonjo gye bali akugamba sooka onaaba engalo nga tonakwata mu busenya wasuze weetakula ani amanyi ani amanyi byakola nga yeebase naye banayo omusajja tayagala kusenya tayagala kunaaba tayagala kukola ki tayagala kwepepeta nagamba te guno omulembe nga muzibu nnyo mwami Sozi awo nze wenkomi ekyo kye kibuuzibuuzi kyange eneebirala nkyaleeta ku bye n'akalaba nja bisheeringa mbimaleyo mpola mpola naye nga bamembazi mwenna mbagala nnyo ate mbagaliza olunaku olulungi Mr. Sozi ekibooziboozi anti gwa kibooziboozi naye olunaku lwakyalomu ayina gaayi namulungi naye nga tetutsogerangako ku vanira era tetwatundula vanira nze naye tetwatundula vanira
rasonga na labu kamangu. Nengo mchono echamas na eti enjaka lako ya rieka lako mkosi sana. Yali mwana wako kalu. Mbuka wako kalu. Nenge nari mkuse. Miaka kuina mna yenga nchawe roka. Na yenga vila wawa na yenga te nye mkulu gala kuse. Reka yali nga miaka vili mwaitano. Yenga mzare utako mnuzi. Nenga chari wawa kwa jajawe. Kati mna yanda kulumunga nkubile simu. Nkubile simu kangamba. Nse uli ruda nti jendi waka. Mbade njagalo jeke waka. Njagala kunona kuvanira o. Koze kari sali mbelela. Munange ngange dane fulukutanda wanawa o. Mangu mangu antikogeo ya kunona vanira. Nganu mbukote blogo santi. Bayizo tundula vanira ula kunona vanira. Munange ngade nestula. Shuf, asala kusala usazi kubo kudawali, antibamiriruano. Nasale kubo, uyu uyu bankunguza. Enjoy yali naringa uwe tugena yoko mamu dilo. Jukila families za mikwano, unomuriruano kwa wali kutelo kujano. Fozo suwa enzo kutumata la keili emele unakunkulu bichinga yoko mamu dilo. Unaye nga nenda, koro nga mafumitika akasengewa shuf. Ngantu kumsenge, mwana katula kuliwa watuwe kawaba. Tagetne unaluji, sumanye tisenge chanda nde mchani, nenga chani mwepitanda viviri tutude. Atanzo kukulie mimo, atanzo kukulie mimo. Mwanaange, ndazide eta mkade, mkade ingaja kuchu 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 kuchu. Natia, po mkade yari ambani. Nga maninga mrumu, mrimu wakazi kusenga tutugade uvuji. Mnange, nga unka data niko ita rimya, agamu kukabu wala wabira unarimba mani. Nga ita, good, good, nisirise, good, good, nisirise. Ya ita amanya gamiru ndia sato agawana wawala. Na ye, ororembumbu lanti katitacha alaba bulunji. Muna yangu tunura tunura watu yesi gundi ona gundi angu na mugo zabuza ingata mufurumi angu mukadeta demerako mahana angu mukadura fromai but ya no yangu isema na Mr. Sozo mukadura fromai what naga mewanywa na furuma ni muga mazuo no fune chfeshi la anga tugeda. Waitambale mnayo mnyaye nga daga mama baby because itachuka yali ya nga mama baby baya ukana. Na mwotu manifogu walo mtoto tutetu aga la tuga tikachuka mama baby ya ze waka. Na ve waka manya nachawa guy nula mwange wana. Nga newe mulaba wena renge na anganga yali mlunji nga mkubanga wewe mulaba na ambita. Nga mtu nuli nachamu lineneyo ongerayo. Atenari yung kola, ngamela smart.